tusayise nnyo okubalaba twagala okwaniriza abagenyi mwenna abaafa twegattako naddala abasanze nga nyaniriza ekitundu ekyasoose bane mwe bali kukkiriza kujja mwe bali kubaawo mwe bali kuweesa mukola ekitiibwa yambalako bwambazi bulungi mu kiseera omwana ajja kukulabanga mupya zemuwa abasawo ezo muziwenze eddagala ndigabidde wano byonna bimwateeseteese byonna tubisaanyizaawo era senga ajja kukuwa alipoota abaana bagadi bajolibo bamaje gano majege banange yayise n'engalo ziwa abaana baddadi era nyongera okujjukiza nti omwoleso gwaffe mukwano ogutuuse ogwa bride and groom expo bw'obanga ogwetaaze otimba mukwano osiba abagole okola nviriza abagole okola makeup okuba kifaanani menye kindeke ti olisenga oba olikojja obulira abagole jangu mukwano wano ku new vision obuza omukyala gwe bayita claire ajja kubeera nga akuyambako okubeera ng'ate akubuukingira omudaala mu mwoleso gwaffe tugenda kutandika mu guno omwezi ogw'omukaaga nga 24 era tubeere nga tuguggalawo nga 26 mukwano tosubwa jangu ofuna omudaala ogw'okumpi naawe osobole okubeera nga olanga ebyamaguzi byo mu myaka 18 okuva kati nkomawo ku nsonga eno eyo yakubye zimukulu myaka 18 ajja kuba atuuse abange mu kiwenga lwe taata booking tebambi taata okutambula kulaba wano wensanze egomese eza mini byonna ojja kubiraba taata nze kyensengeyo okuwulira nga mpeta wano bagambye wano gwesse baana ekinzijumiza mukadde wange ekyo tebakimbayidde bana banga bameja mweyagale naba basabo bomeyagala abange tukuba engalo z'abaana baddadi tunuleruja losangamu abaana nababaana amasima bukyabazaaliwa tebalyanga kakupa wangi mukulu tebalyanga kakupa tebamanyira wakafaananaaaaba ono mutabani waserekita mwagate tata kwesibye okulaba ku mazina agabambejjaabobonabasebo wanewaffe amazina gabambejja tumale tunagasa tewali mukofi nga nyongera okubeera nga ate nkukubiriza jangu naawe alina emikolo nga wagikola dda naye nga wandyetaaze tubeere nga tugiraga ku bukedde era mukwano kola ekyo kyennyini tujja kubeera nga tukulagira omukolo goleeta sidi osasule sente tukulagire mukwano omukolo gwo ono ye tesobola kumulekera kasawundi soloko mwana wange abaana bonna bakulira awali omuzikito osanga akajeemu amanda ali omuziki nanyerako kale abaana ababuuza batemedda komanda ini chief singa tuwadde n'obudde nga bbino byonna obisanga wano mwanaekobaekyokyekyowebale kunyirira banabuuza kusingaawo nti obawadde byamaanyi amukulu nedda temuligano gakyali mabaga wali tugamba it's still the wedding gakyali mabaga ngatiwengalezamanyezaseeomu
Yagamba e mukuru tata umanyi nti omupira gonna bwoba osamba eddakiika ziba kyenda olina okupima obudde mupimireko obudde obalage nti tuli ku kituufu olyongaobuna oluja nakwewuunye tulese yensonga aki tuli wano abalala bedda beebuza omwana ali ku baasidde gy'ategeeza agamba baasidde olwaleero anti naffe tulinaomumbejanasolo ali ku baasidde ye obanne tuli ku kituufu buuza era dda basebo ne bannyabo fenze noono tuli bato baddumbe kisempaata tutambula n'engugu yaffe bambi mukulu twazze tumazeeko ffe tuli bakizibwe bakenzo tetutya loosi abo bonna boolaba tebatya loosi ffe tuli diipu woota emukulu abasooka bakobera ati maazi male mukazi wange tugamba nti sente giriwo omuli bapete ffe tuli bapete taata tetunaabalaba emukulu olulya lwabambejja nabalangira mukulu abaana so tubalaba amabuuka maziba gabambe abambejja abamabuuka maziba naabwe atwetaaze nga olina kyoyagala kibeere nga tunyumyamu mu nsonga z'embaga genda mu ssimiro eyo ojja kubeera ng'otusindikira obubaka ku 8:38 emikolo n'embaga n'owa facebook naawe ayagala okuteesa naffe naawe gyetuli mukwano facebook yaffe tugina bukedde tv gendayo ojja kusooka kulaitinga page bwona omala okulaitinga page then ojja kubeera ng'ate otuweereza obubaka abaana babuza bayambadde colors mama abaana bambejja banjiridde luno ababaana bananga abakopi tokope namba emukope webuuza ku baneyimba abairanye ama baana bange muleyagala bambejja ababambejja basebo tusagisa okubalaba basebo tulaba ku ki kale awo enjagala omulabire omwana oyo gabomumbejja alinga talina magumba igira mukulu ulira mukulu wangi ono alya mwati weya oyo omwana golaba gwenasinga okuliisamu enfuneeke alina oluganda kukolola laba owange ekyo nga kikyalyawo oyo akuliranye nga namulabako mu bya politics oyo gwolaba yawugira olala otunu kuba atunula oyo atunula oyo mukakasi ekkubo lye erituwonye ziribenzi ziyinza okuwulira ekinya taata amakubo yagakola okuligireyo ddala bana
Tata kiriza ensonga eno eyandise mu mbuga yo mukuru ya simba ya nono ya buwangu elimu na obwa katonda twagala abatakasi bajulire mukuru nsonga nzito mukuru kiriza olwobu zito bwe ensonga eyo mwenyina za wandagale awandagale nange mwenyini nsense buke era mwenna mukuru tuyaka tunyigiriza kitakono natwe wunye mumugendera bara simuleka waguru sikulwanga abatwala mukuru ekyamba ziba kiri nange ndeke nesigaliza mwaka nadduka muyiwewe ngalezo mwanguka mukuru kiriza yali mwaimuto wange yali ayitaayita ku Bristol abo babagizaawo mukulu n'asanga omuwala afaananirako ddala mwennyina zoono taata yali afaananira ddala ono kubennyina ensingo yali abiseera yayina akawato nga kanumba ng'akamwannyinazi mukulu wetuwera eri ne twogera ku lulimi olutalirwa wano nga tugenzeeko eri bannyina baganda bafe abanyolo tugamba nti obuyisobwa obututa obinya bwentange obugulo bw'ensirigo n'obubaka obubanke mukulu amazima njagala okutegeeza oyo yatusitula n'atwala ewa senga senga yatutegeeza n'atugamba bwe tulijja wano mu lujja lw'abalangira n'abambejja tulikusanga ng'otudde mu ddumbiizi wotere gatula wansi mukulu n'atutegeeza n'atugamba nti bwe tulikusanga ng'oterega ensonga zammwe ez'abalangira n'abambejja yatugamba nti kiriba kigambo kyo nekifuuyibwako empewo kubanga yo gw'omanyi gy'abeerera ddala yatugamba nti yali ekyabazaalayo no gye yazaalira abaana abangi n'agenda ekyabakuza gye yakuliza abaana ab'obuwala abangi ekyabadaaza yalwawo ofukamiro n'agaalizaawo abavubuka baali bangi nnyo nga bazze okukima abaana ab'obuwala n'agamba kaveeyo agende ensonga eyo nno gyatula yatutegeeza n'atugamba bwetulijja obudde bwebuti nga bwakisemereza oli muyita kuba yatugamba nti alibeera ono kulirwano emakinge mumadirisa zooni mukulu era bw'otunula ku madirisa wano ku muliraano mukulu abeerayo ng'atukenga anti era bamuyita madirisa ningiriza mukulu ekyamazima kkiriza onooba nga okisiinyizaako yimirira dadi akkiriza yimirira nga tayimirira ku bakulu dadi yagamba oli muyita bajja atujja ku gwaji kubaffe tetumanyi buzaali bwaffe wadde obuva n'obudde mukulu tutudde wano wana sooka okolebwa oti mukulu bwekuba bwe gutyo nga bakuleetere bannyinaze anti obadde oyogera kubakayobya mukulu abo bebakomba enziro ku muligo bakyamiwaliri mukulu abo bentegeeza abo n'okumanya mbaagala emukulu bebasengejja abaana abalenzi abalina waleti ezitowa wangi eye yetaba mukulu kyotegeeza bagenda kutuula wano wetuli kyolimo eventi sinetaba okiwa